Ewaba kuli wenzo kugamba antichinya na mpindi na maseka tige chubuga Kampala ngano webigiri chumutuwa lidachika antono nyo ngatu seyo. Olo kuba kumpitala ne chubuga wali wabantu banji atenga kabila zanja ulo. Wano wakulakulanira ku speedi ya wagulu elango lokuba enkulakulana ina bweganyirwa negwekosa ne wano waliwo omugaggo omusubuzi w'emmotoka agambibwa nti yagula ekifo awaali akatalo lw'abaali bakolerawo bwe bakamenya nga balina okweyanga enjogera ennaku zino. Akatalo akaali katusupportinga mu bintu bingi ng'abantu baffe mbafuna sente ne batuleetera abaana olwokuba abamu baali bakolera mu katalo aka basinga obungi ne ku kyalo basengukako kati ate webasenguse abaana basigala bakyakukyala. Niyo bonna abasinga baagenda wala nnyo ne bagenda n'abaana baffe ne basigala abantu batono nnyo era bekukutiza bekukutiza okubaako ke bafuna ku street okwo ate era babaganya ku street bakolerawo olwa mbeera naye nga embeera yabanyiganya olw'akatale ako. Abatuuze bagamba nti ekizibu ky'emyala ekidibya bannakampala mbitundu ebirala n'ewaabwe embeera y'emu. Omwala guno kola bubi kutuluwaza tegutambula twali kuiteri tebakuzeno sala kasite je tuyambe ku mwala guno twali kuba bwetonya enave ngulu eyo na janga aserekesa na kibaba kake manga kuroji wa samba sala kesisi etuyambe jitu alama ze fine na yaba basulamu ebisani ko ejimu jya mogoka mogoka ndo zagomise kwa ngula ndiye ibija ya byagwamu amaste gachi hapo kutabuna. Abamu bongera konti oluvannyuma lw'okusengula akatale ebbula ly'emirimu lyeyongera ekireetedde obubbi okweyongera mu kitundu kino. Nenge na jikagenda mu ya matiza site unit cha sura kolera site council ya kumara ke minimu kwa wewe yoli mukoro wenja site council ne kuyola ne kusura ebizire emyaka emyeze esatu wena oli eyo bayo land road ya kubanja buli kimu kyonda kikuli bubi okusanga ebisombo okwanga kirira awo na wona wona abati uwo bari ke da kusawa 10 ne 12 zakawungezi. Bane laba nenyeza abakulembeze ba division ye Lubaga etwala bakuli n'ekitongole kya KCC okutwaliza awamu obutabakolera luguudo oluyita ku kilabu ambiyansi okudde n'ankulabye kw'ossa embwezi batawanya mu kitundu kyabwe ate nga bagibwako omusolo. Obulumi buli kuba bubi na mbwa weraliikirira tukola emirimu gyaffe mu kutya embwa nyingi nnyo ate tetumanyi oba ngeme. Nenga the only option erina okubaawo neyiza okunamirembe road nange nekinuma nnyo okubanga nzirayo waka nemala type enene mukubo olwokuba emoloka esala eyange ebyo ekkubo eryo baba ati abantu balimala kubekalakaasa ndowooza lutumazeeko n'abantu oli bajja agamba emmotoka yange ya bbeeyi ngikube mu binya muzijamu ambyaza sijja kuvuga kujja kato tumalamu amanyi kuba emisolo mingi kuba emisolo gya mirundi oba nga esatu katulinga abatayambi tulinga abasomesa abaana abatali ba gavumenti nga bwolaba tino tulina ba councillors tulina ba MPs ne buli omu amala okuyitamu akola gyayagala omukulembeze mulina okuba mu ofiisi nemujja mu byalo mulabe abaki ekiruma abantu bakyapasonizi mutubuuza ate tujja beti abantu n'abantu benyini bababuulire ki ekiruma abantu bukedde yakabi nnyo mwana kyakabi nnyo mwebale nnyo kyonna kyemukola bukedde yesinga eri number one.